Amaklabu agafuga obugaali okubadde Mbende Cycling Club, Kachiri, Agromapay, Gulu, kona amalala ge gakedde enkyaleero okwewa ku ofiisi ya Bakabulinde ku Amber House nga boleese obutali bumativu bwabwe. Elisa Muwonge yakazibwako erya Mahaba, Pulezidenti wa Uganda Cycling Association. Bano batambudde okuva ku ofiisi yaabwe ku Equatorial Parking Mall, bakira nga bandi bakutte ebipande ebiraga nga bwe batakyetaaga Sam Muwonge ku bukulembeze bw'ekibiina kino. Bano wabula tebasobodde kusisinkana Bakabulinde olw'okuba tebadde mu ofiisi, naye ne basuubizibwa nga bwe bagenda okukola ku nsonga zaabwe. Embeera tulina ozikwata mpola mpola. Era njagala kwebaza kugamba nti mulwayotize nnyo. Kati mugende. Sam Muwonge alumirizibwa okutwala abazannyi abatali ku mutindo okukiikirira Uganda mpaka z'obugaali okukozesa obyo ofiisi y'ekibiina obunyaguluzi ko n'okulemera okuteerawo ekibiina ofiisi. Egaali tuzaagala naye obukulembeze buba nga bufu, tetugenda zivuga, tetugenda ziyimirwamu. Okujja amannya g'abazannyi abatuufu ku ttiimu egenda ne bateekako ngo be baagala abatalina mutindo. Nange okulumwa kwange kuli kuleeta muddaali wano singa omuzannyi aleeta omuddaali omuzannyi gw'eggaali gwamuka wakulu. Sam Muwonge bino olumugudde mu matu n'abalangira obutasoma. Okusoma kintu kikulu naye mulimu ennimi eziba enzibu. Kyaleetera omuvuzi omwaka nyamberege yagenda n'omuzungu e Lugogo, twali twakava mu Commonwealth. Bwe baakebera ku lisiti egenda kwaliko Matovu, Kigongo, Lioni Matovu ne Achilles Katumba. Ono era yeganye n'emirimu gy'eteekebwako nga bw'atwala abantu abamuli ku lusegere okukiikirira Uganda mu kifo ky'okutwala abantu abaliko kye bamanyi mu muzannyo guno. Ezirondebwa Competition Secretary and Executive balonda the best abasinzira ku kalenda yaabwe. Kigongo mwana wange, era nze mbayita abaana we. Lioni mwana wange, mwebesa nagenda naye Kongo lwakuba bizibu. Nyonsima. Achilles Katumba, nze mbayita baana bange ne si baana ba mu nnyumba eka. Bano era bagamba nti singa Muwonge tava mu muzannyo guno bakutwala eddaala eddala kuba tebayinza kugumiikiriza kulaba abantu balimu embavu mu muzannyo gw'obugaali nga bagenda mu mawanga amalala olw'obutafiibwako. Nantame gw'obugaali mu ggwanga, Sam Ssaabagwanyi, be bamu ku abo abaleekulidde dda eggwanga okwolekera Kenya gye banaasasulwa ensimbi eziwerako. Olivia Nakate.